Nkwe yanziza nyo nate mukwano gwanga achata ambu deno rutimbe orwa vaibo. Tuchaliwa nyo wano kukauzi TV okulaba nga tukutusa kensonga. Mpiti divu zaweye tago kubango manya mugamba mchayo na jemuli yeyo. Tukirizganyo vude buno maro kubanti mkutuara komo. Damu gwanga area Lebanoni okutunulilo lulumbo lukulidwa basajja abegwanga area Israeli. Abasajja balumbye ekibuga Beiruti, abasajja bakubye, abasajja bakankanyiza ebyenda, era gye bigweredde njagala nkutegeeze ggwe mukwano gwange akyatambudde ne nannyini waka. Emiranga gibadde miyitirivu okwazirana maziga biwoobe ng'Omuyudaaya bbomu zaasudde ku kibuga Beiruti, ekyamazima zibadde unbearable, muzungu bwatyo bwe yakiyita. Agambye nti zibadde unbearable, nga tosobola kubanga bw'otyo mukwano gwange ozeeyingamu, nga tosobola kubanga bw'otyo ozigumira. Yensonga lwaki njagala nkutegeeze nti emiranga egikubiddwa ate giwuliddwa mu bannansi b'eggwanga erya Lebanoni okutuuka okubanga beewera. Insha Allah ne munakola mutya, ne bwe munatuttira abantu baffe, ne bwe munakuba amayumba gaffe, tujja kugazaawo insha Allah. Kwegamba abantu bagezaako okubanga bambi booleka obuvumu nga bakulaga bo tebibalidde era tebatidde, ggwe kola effujjo lyonna nga bw'oyagala, atuttemu bonna nga bw'oyagala, naye insha Allah ebibuga bino tebigenda kukyuka kubeera bibyo era tujja kuddamu tubizimbe. Ebyo nno bivudde nkugambye mu statements eziwulirwa ezivaako mu bannansi b'eggwanga erya Lebanoni mu kaseera kano abagezaako okubanga bambi, bwe batyo nno beerwanako n'okwogera ebigambo bingi nji ebyo ebiruubiriddwamu. Okwagala okubanga lwakiri mukwano gwange ggwe atugoberera bezzaamu oku kumaanyi. Abasajja bakoze ennumba ku kibuga Beiruti, ebizimbe bikubiddwa nga kubaddeko n'ekyemyaliro omunaana. Njala nkutegeeze nti mizulu bwetuuse okubanga ekikuba mu kabutobuto kyonna kyeyaze wansi awatali kubaako yonna agwe kyebuuzaako. Abasajja batugamba enebadde residential building in the heart of the Lebanese capital of Beirut, naye omukisa gubaddewo nti newankubadde nga ebadde residential building abantu abasinga obungi abadde baagidduka dda olw'ennomba ezitasalako ezikolebwa ku kibuga kino ebbanga lyonna. Atwesanze nti abaana adamu bangi baatuuka okubanga lwakiri mukwano gwange baabulira ekibuga, akati ekizimbe ne kirekebwa ku ttaka. Naye amaloboozi agava gagamba twebuuza Omuyudaaya kikyayagala kikya anoonya. Kino si kizimbe kirimu Omuhizibullah yenna, si kizimbe nti obuulo ekibadde kirina emirimu gye kikwasaganye gifaanana okubanga gimenya amateeka, naye twebuuza ekibagudde omuguwa eddalu n'asalawo okujja okubanga bw'ati atukubira ekibuga. Emizinga gino gistrikinze nate ebizimbe mukwano gwange ebirala and completely destroyed these buildings in the Basita area of Beirut. Ekifo bakiyita Basito kitegedde mu kibuga Beirut. Akati awo nwe tulabidde nsage ey'amaanyi. Kakati nno neetaaga okubanga nkutegeeza nti ebizimbe ebirinaanye kino ekikubiddwa also sustained significant damage with the explosion had. Explosion is heard across a wide area and reverberating throughout Beirut. Okubaluka kwonna amatu gaffe gonna gakuwulidde. Ebitundu ebyetudde ekibuga Beirut batugamba nti byonna biguddemu nate mukwano gwange nsasagge olw'amaloboozi ag'olulumba luno olubadde olw'omutawaana omusajja ow'eggwanga eryaziri lwakoze. Abasajja bakulu bateebereza akozesezza bbomu ezibadde enkambwe, akozesezza missiles ezibadde ez'omutawaana ennyo, ezo ezituuse okubanga tezireka kyekimu bannansi b'eggwanga mukwano gwange erya Lebanoni. Aga maloboozi g'owulira mu background njagala nkutegeeze nti ge maloboozi lwakiri ag'ensasagge bwekyegoberedde nga balina okujja okubanga bayambayambako okuziikulaziikula ebibulooka abajjeeyi abayinza okubanga bakyali abalamu oba n'okuggyayo emirambo gyabo abamugu bayinza okubanga ajjululidde mu nnumba ezifaananako ng'ezo ez'effujjo ery'omusajja amanyiddwa nga Omuyudaaya. National News Agency kitongole kya mawulire munda mu ggwanga erya Lebanoni kikonfaminze ne bagamba nti kituufu obulumbaganyi buno bukoleddwa omusajja ow'eggwanga erya Israeli. 5 missile struck the residential building in the heart of Beirut. Emizinga egibadde etaano gituuse okubanga ekisebbula ekibuga kino kumpi kwagala kumalawo bizimbe. Beirut capital batugamba erabye a horrific massacre as the Israeli enemies air force completely destroyed an 8-story residential building with missiles on Al-Mamun Street in the Basita area. Bwatyo mulabbayi bwakikoze, emizinga gisebo n'asobola okubanga bwatyo ekizimba agitadde wansi.
wansi. Akinono wakijjidde nga wakaita olunaku lumuloka ng'Omujuda yasobodde okubanga bwatyo akola bombardiment masekati g'ekibuga Beirut mu maserengeta g'ekibuga Beirut. Eno yakubidde ekizimbi kya myaliro giri 11 era bwatyo mukwano gwange n'akireka ku ttaka. Yembeera n'okuvaako munda mu ggwanga lya Lebanon nga bw'efaanana. Olumba luno nno lwatuuse n'okubanga lulowoozesa bangi anti Omujuda yayinza okubanga yabadde n'omubedde mu Hizbullah gwe yabadde atajetinga, nti ennombe ezibanga ezo ennene babaako ne gwe batajetinga. Era n'olunaku lwa jjuba yuda lwatuukidde akawungeezi byatambudde, abamu nga bagamba okimanyi nti saba Hizbullah Kasimu na Imu bamuse. Bwe gatandise okubanga kugamba gatambulatambula nti olulumba Omujudaaya lwakoze lutwaliddemu Sheikh na Imu Kasim oyo akulira aba Hizbullah oba Secretary General wa Hizbullah. Wabula oluvannyuma bakizudde nti nedda omusajja gyali amoga era nti olumba lubadde lulumba oyizeri yeemanyi oba yabadde musuubira okubeerayo, naye lwakiri ge tufunagalaga ayenga ye Sheikh na Imu Kasim abadde nga bwatyo zikyamukubira endoolo. Kale nno bannaffe abaminisitule y'ebyobulamu nda mu ggwanga lya Lebanon ne batugamba nti n'amaserengeta amukwano gwange ag'ekibuga Beirut gaalumbiddwa, era eno ng'abantu bataano gye bafudde bano nno nga baabadde basawo wamu n'abandi ne basigala ku bisago. Omuhizbullah neetaaga okutegeeza tannaba kubanga bw'atyawera era teyakomyawo. Ono atuuse okubanga bw'atyo atubbidde ku kyama nga bw'akoze ennumba ne mu bitundu ebirala okuli ekibuga kye bayita ekya Qiyam. The resistance group intensively targeted the missiles and drones the gathering of ISIS soldiers mu bitundu awali bases gamba nga Haifa, ekitundu gamba nga Acre n'ebitundu eby'Golan Heights. Yonna batubulidde nti Omuhizbullah akaye n'atuuka okubanga bw'atyo abiyisaamu kye bayita eggaali. Amawulire okuvaako mu ggwanga lya Lebanon gagamba abatajetinze ebifo ebibaddemu amagye ga Israel mu kitundu kye bayita Qiyam emirundi gibadde 8 ne balumbagana ekitundu ekyo bubi nnyo. Amawulire gagamba rocket impacts were documented in a factory in Kiryat Ata mamboka age Haifa. Eno gye batugamba omulimu gye basobodde okukolera abasajja bano abamanyiddwa nga mukwano gwange aba Hizbullah, nabo ne bagamba naffe leka tutuule ku musajja ono w'eggwanga lya Isirayiri akamba yaayaho kayongedde okubanga bw'atyo aleeta ku nsi yaffe kajja tuuka okubanga mukwano gwange kamuggwa. So embeera bw'etyo bw'ekyafaananyeko okuvaako mu ddwaniro abasajja b'eggwanga lya Isirayiri akimanye nti bongedde okubanga bakola effujjo ku ggwanga lya Lebanon. Abangi battiddwa, bangi mukwano gwange balumiziddwa, asaate nga n'omusajja Omuhizbullah tannakkiriza kubanga yeetuulako era tannakkiriza kubanga bamufubbalako, wabula naye yeebeereramu n'agezaako okubaako ebikwekweto by'akola n'agamba atakulekera naawe tomulekera ennyanja ekuttoomira. Bannange musikirize mbeebaze nnyo abeewaddeyo ne mutambula nange okuva gye twatandikidde yonna, mubadde bagoberezi walungi. Mukama Katonda abampeere wiikendi nungi ate mugimaleko bulungi, tugenda okutandika sabbiiti ejja nga naye mukwano gwange okikubye. Kale nno musibe bulungi.